nalinzi musaba nkabidde ku ssente zange amaziga baatunda amali wano amaziga gemulaba gano matono njagala aveyo ng'ayogera okutya katonda we gwasinza oba simukabiridde amaziga nkabidde amaziga ku ssente zange ze nakwata obulungi nga mpola mmicyo nga nnyinyonnyodde nti ebintu byabigobako bigaanye bitudde ne njagala mujje mu kizibu kye yalimu akimalirize naye nkomeza ekisa mbabuulira bantu bange ne bw'oba ng'oyina obuzibu nojje wange sikyayamba si gwe gusoose okunnuma nsobola okumenya abawala bali babiri wano namukwaya 5 n'omulaba muyita Flavia era nagenda nga neewoleza muntu ssente amazima ndayira okutya allah basobole okumpeerako obujulizi gwe neewoleza ssente era naazirya shagira nengwa mu mabanja neesasula ssente ezo naye micyo yonna gy'oli nkaaba amaziga gano nkukaabiridde amaziga mu kabogo byonna byobadde nkuziramu biraba entukane negayira micyo nga nnyina ebizibu byange byesitagenda kumenya wano ne mugamba micyo mpa ssente zange micyo naalemera ssente zange